SB4 Media Koli tukusa ensonga. Tuzize kuwela kututangazi wana Uganda wa mungu wanga tukazula amaso. Nandala kwe aliyo, nandala wama wanga. Mwuzi nga mboxi ya nga mungu na nante SB4 Mama Fina chatu yamba. Mama Fina tatu kwa messages za fe. Mama Fina na msindi kila sabi na ata nkola ko. Na yu kendo kumisali nama jaya sindi ya ko. Na tuji ya bangana ko. So tuzize kuwela kututangaza. Tuzize kuwela anga. Tuwa zibula masu. Mwekela wakupi wabandangi. Ukola kasente ku. Ano kasente kilo mfiri. Na kubba. Mami. Wanji mkwana. Tusa chukwa mkwana. Nangi nsayi nsobala. Aba mkulijia wako yevo. Zame si tocha damu mesejezi. Tocha wafasa. Kwa gambo unga no kuunga sibifo. Unga no kuunga. Aba ntune nununya chibagala ni chukule mkutegira. Aba ntununya chibagala ni chukule mkutegira. Na ye chenjaga lukutegiza. Nti. Anonyeza na mfuna mfuna. Hmm. Na ye obuzi uwe mfunye, mbufunye mbana abali Walabu. Yeah. Abali Abu Dhabi, abali Omani, abali Dubai. Nti abana abu, baba n'obuzi bunga bwa amaanyi, mukadda kubagudeko nga bwa amaanyi. Hmm. Bwabera n'obuzi bwa amaanyi, jukira kulayo ku Facebook. Kupeji ya SB4. Yeah. Mm-hmm. SB4, mama ori anonya Maama Fina Alabudde. Obanchi itete anonya katonda mudachi keyo. Mubudu obo, sima hibo mbikola mwabaso ma. Mubudu obo inzo okufuni ya mwini nambe itali ya Maama Fina. Ngaba tuwalabula enchane gulonti. Abantu bafere, abantu bafera, abantu bafere. Zefunye komplei ino inaga mama. Te, nakuweza wansaba chino na chino nakuweza nesente. Nete wanko laku. Ogendo okuno onyo muhuza uweza kusimu chise. Nga simu undala. Nenga ya kumfaminga anti dadachi. Yaziweza Maama Fina. Kwa gane tuko kubanga abana bebi bantami kukolako. Nga siya gara bakolako. Omainze saa gara. Omuntu wa firwe senti. Alozenti agenda kufuna mwe chirunji. Ata unzike nga bidua. Nenga mkubibwa. Ata do Maama Fina anti. Yeah, anza na mta kuteka wanti guambi. Ne mkunzi babanzi bila mu Maama Fina. Atenga chenja gara ankunyo nyulesi bifo. Nti Uganda ya feyo na. Ejude bafere. Chenja kala nkunyo nyelisebo ba Maama Gwanda ba. Nti abana baso miye mirimu wano, nete baina mirimu. Katiba manyinyo kompyuta kusinga Maama Fina batasoma. Abila ku kompyuta, abila ku Facebook. Nechilala, abana ba nebasi nzo kubati, baba binti mbaja njabi. Baba bide mulevo nti, ndi Dubai, ndi Qatar, mama, osobola kunyamba n'ontwala Londoni. Nesoda sendeza n'ontwala Londoni, katiba manyinyo Canada. Njagala genda Canada mama utwala bangambi watadeko kumukutu ndio utwala abantu Canada batwala milioni 3.5 batwale Canada mama nalabiyeko ngogamba nti ayagala okumuwa sente okumuwa entandikwa alete sente bweziti omuwe capital wambuka data 5 abana abaferi badire bifanani bateka ko sente aga sente agaiti divebe ne badire bifanani byange ne babiteka ko ne badira amanamba ne baganti namba yo office yino nunya kwa WhatsApp e namba ofisi yino katuyo kuba muntu obwongo bumugama nti Maama Fina ndi mufuna ddi amangu agubala akitufana kya Maama Fina ruza yugera na Maama Fina buterevu kati ne budda kumpewo no balabula ni bagaba sebo ni banyabo Maama Fina aba kudamu na dobozi ati si wabate weka kasa kuwa ku video call abana abo bunaku babba na bawira 13 so no olwekyo kati SB4 jiri joli okulabula abantu okubagamba nti bane Maama Fina obona amufuna omufuna mudobozi oba sekyo mama batata aliye bulaya nkwegayiridde ati solekayo kunonya Maama Fina nundeka nononya abasaba balaba kuyamba nundeka obutabibwa ati so ofuna omuntu ali e Uganda gugantu ono mwesize yes kamutume dale wa Maama Fina olwesande ku makya oba kamutume atukire dale waka bankubire ku video call ndabe wa Maama Fina wafanana kubanga abafere banja ati sinzenze kago baferiramu bafera mbaka idinali bafera mba papa bafera mba Museveni ndio no mwana kuba kwatanga ina signature ya Museveni ngamazo kubobumbi ago wale goba kwati yakola signature ya Museveni na atwala yo ni bamwo muri revenue ta Museveni ndinzo wali wo mugagomu oli ayogeda mudobozi ngelirie abbi abantu kuba malayo kati mumbera yonna tujaga Maama Fina atali ku Facebook nze sina account ku Facebook sirina kintu kyonna kye nkozesa okujja ku WhatsApp oganti bajja kumfera ngate buli muntu amanyiti Maama Fina ngesubira ya Uganda Maama Fina ekimulemite wabakisobola Maama Fina botesiga Maama Fina tewaba kujja kwesiga okiraba
Kati n'ogattako bano nti ayinza okubuulira ekizibu kye n'omugamba kale nja kuddamu n'olwawo muddamu adda ayomba ng'ayina obusago obwotamanyi muwendo oba adda agamba nti maama ku nnamba eri kwe walwawo okunziramu n'addamu n'ekufunira ku nnamba eyo okitegeera ogenda omusaba ennamba nga nnamba ndala nga si ze za Maama Fina eziri ku mukutu z'alaba. So n'olwekyo kiba kyetaaga omuntu yeetegereze ani gw'ayogera naye. Ate si bw'oba olemeddwa okufuna Maama Fina, funa abantu baakola naye benkola nabo. Nakulabako wano Rosetti mu kamera nti bane mwetegereze. Ate si bw'olaba Rosetti manya nti ate sindi ku kituufu. N'ekyo tebajjako mababba nkutta abantu SBF abawera n'olukumi. Kubanga ekikosi kino eky'abaana bano ababba kati ng'okugeza bwe babba nga bagende baagala mbu bagenda maama njagala kukyusaamu nve ne Buwalabu maama ontwala e Europe kati baddira n'abazungu ssebo ne bakiteekamu omuzungu n'essimu nga ya Bulaaya n'agamba kati kubira ono aningitoni ogere naye oluzungu manyi bulungi oluzungu nti n'ogaana omuzungu ne babba omuntu obukadde ng'ago. Naye nga ga maama banzibu olw'okubanga gwe tukkiririzaamu gwe ssubiryaki ly'abantu. So tubeere beegendeeza nnyo naddala mu SB4 bw'oteekayo akantu ka Maama Fina teekerako ddala essimu. N'ekirala oli bw'aba asaakinga nti Maama Fina anoonya Maama Fina nga tonnakuba ssimu eyo sooka weetegereza eddala ekirala ne bw'osanga ekifaananyi kya Maama Fina nga kikiri ku WhatsApp y'omuntu sooka weetegereza obikule yeeno ennamba entuufu. Ddala yono omuntu omutuufu. Ekirala twogera na muntu ng'akuwandiikidde. Gwe omugamba eddoboozi maama munnange nina obuzibu bw'obuti maama munnange amagini gatawaanya ng'olabe nago kati weereza kino na kino yawandiika. Maama munnange oba nandiyogedde naawe ku ddoboozi ndi mu bajjajja. Ate oli mu bajjajja ng'otayipinga. Obo kiraba. Voice note. Maria sembera abantu bamulabe. Maria ono gwe nkola naye. Nkoze naye emyaka 2. Ono gwe olaba nzijanjaba naye. Njagala abantu bamulabe. Ono mukyala Maria bamukubira nnyo. Kuba yakwata essimu ya 0772. Kati bulijjo yeewuuza. Maama sinema mingi kuba mukyala yakwata. Otyo. Kati baba ono ddoba zikasirira kati bajjako. Aha. Ono mukyala Maria nkoze naye. Emyaka kati 2. Essimu ye 0772. 45. 89 64 yeye sembyayo 64 ku simu zetulina ebbiri eri 0772 45 89 64 nzijanjabye ne Maria emyaka ago omwesiga ne bwe mba siriiwo nga ndi Bulaaya Maria asigala nga janjaba abalwadde nga bw'otusanze nga tujjanjaba ono ya receivinga abalwadde bonna boogamba nti ono mami nga simufunyi mukubire ati so omugee mukyala Maria njaa kulabako ku vidiyo ne bwe batawe Maama Fina ajaga maama ajja mufuna bw'oti ne bw'oti essimu ye eri ku WhatsApp eyo zonna twasobola tuziteeke ku WhatsApp olw'ensonga nti twewala babbi ate si baabweru bokka n'aba wano Uganda oli ne bamubba amazima ga Katonda ne bamuyisa wano n'ava mu kibuga ne bamutwala mpaka Kaseese ng'ayise wano wa Maama Fina ne bamugamba Maama Fina wano olaba wakolera nti wano ojja kusobola wano osasula miliyoni 15 mulaba naye bwe tugende e Kaseese ojja kusasula miliyoni ezo ne bamutwala Kaseese ne bamukunkuma ne bamukunkuma ne bamubbamu najjukira luvannyuma bali awo ng'akulaba ng'olugera nadda oli najja ne bamuteega awo ewa Maama Fina namugamba oyagala mulaba ti atalabika kubanga okumulaba osasula obukadde obwo kwaga Maama Fina bamufuula nti oba si muntu oba Katonda naye ng'ate ndi muntu wakakodi akapya olkatabiwa ku Facebook ng'omuntu ajja mu commenting nga nti kosente ofuna ku Maama Fina ono ng'ajja wansi natayo comment enamba yiino enamba yange yiino olekasi samala omukubya nti enamba yekija ku Facebook ngo nasamulayo ku comment bannange twabategedde tugenda kunoonyereza twenakaambe tugina naye ate bakuuno nneme kusonyiwa oba ekisa kye kyampitirira kubanga abantu abo basebo ne bannyabo si bantu nti bali awo bategeera boona bavubuka na buwala abakozesa social media be babba abantu ogenda n'omukwata n'ogaba ne kati ate oba n'omukole ki ndowooza nja kudda ebifaananyi byabwe tubiteekeyo bye tubakubye abantu bamanye abantu ababba abantu baba bafaanana batya okiraba mu ngeri eyo kati tulina n'essimu eno eyange gye bagamba gye sikwata gye siwuliza maloboozi gye siwuliza biki abaana b'ebuwalabu mbakooye olw'ensonga aweereza obulowoozi kikumu ago
Ayagalo akamukana mutano. Ayagalo ulirize, ayagalo muddemu, ayagalo mukoleko, ayagalo muobudde, ayagalo muet kwaga Maama Fina omuntu omu. Bana ekyo nkibaga manange ndi muntu. Maama Fina omuntu omu yakola kube Bulaya, kube Canada, yakola kube mu America, yakola kube London, yakola kuba Europe, yakola kube Buwarabu, yakola kuba wana Uganda, ya naye ayina business ze naye kwagama n'otuuka ekiseera ng'olina okuba n'omuyambi oba oyagala oba toyagala naye ate oli bw'agikuba n'asangako omuntu omulala ng'amuvuma gwe mpa Maama Fina olina mufere gwe oli mufere mpa Maama Fina oba okitegeera ensonga lwaki tubalaga abantu bano mu kamera kwewala ogaa nti ono yamutulagako ku kamera mutuufu kuba sobola kuddira muntu mukyamu ne muteekaku kati nina gwe mpitase ku Italy Muluzungu bamuyita muwandiisi omuwandiisi wange mu Luganda ow'ensonga Lozeti nasubuga Muganda sembeerano bakulabe ggwe y'ono ndoozi omulasa isi ono wembeera abeerawo oyo gw'olaba era bbanze abasinga abali mu Uganda gwe nga bamuyitirize ku Maama Fina awo omukolo gumatero mukyalo nabeera ku mukolo gwange yaliwo ku mukolo gw'ono eyali senga eyakolanga mwanyina we sibifo ono Bwemba we siri wogamba nti noyiza Maama Fina ambuze Lozeti abeerawo ate siwo ogikuba n'ogisankode Lozeti ku video call kakasa nti njogedde na muntu muki ate era nekyomubuuza nti mama anaasa okunyamba kino bwakugamba nti tajja kisobola batajja kikola ki naye oli ayinza ogikuba na Lozeti namuga mama tajja kusobola namuga nti tajja kusobola lwaki tasobola agambe ekirwadde kisobola kikolako ng'akolera abalala ekirwadde tajja kusobola kikolako demakinsi bako ate ntuuke nkubbire bweyoga nti bannange omukazi yatwala ssente zeena takola ki kyesobola kukola nkigamba SB4 kyensobola nkigamba ekyetaagisiza nti Maama Fina awetaagisiza nti alinnya agenze Nigeria nsobola awetaagisiza nti nsimantana nnyingire mu ttaka nkuwonye nsobola naye wabeerawo ekintu kyotuukako ng'omuntu takyasobola kuwona n'omugamba mu butuufu tosobola era kyevula ngamba abantu nti kkiriza kyeggamba kibeerera siti bw'oligende bwolaba kubbe mu mbeera yo kale kitegeeza Lozeti Maria baba amanyi nti mami kino akikola ki akisobola kuba nsobola obutabaawo ne bakola ku bantu ono takola talina kyakola talina tabafeera naye oli kyakola ki mumanyi Maria mumanyi namutraininga niwe mba nfudde nga nvuddewo asobola okusigaza obusa bwa Maama Fina ngaakola ki ng'akola sifa so n'olwekyo ndabula abantu mwenna basebo ne bannyabo abali mu nsi z'amawanga kibi nnyo okola essente yo naye bw'ogikola olina jja omuyaayi n'agikuggyako nga nekyogenderedde twekifunye ate kulasiti n'okubira Maama Fina essimu n'omugamba Maama Fina munaina kuweereza ssente naye nga sitereeranga yensonga lwaki tuzze kati ke kadakika kano akatuleese bw'oba olina omuntu gw'oweesiga taata oba maama omanyi nti olina ekizibu kiganye kiremye gamba maama obagamba senga obagamba kojja obagamba mukwano gwo mugambe gende wa Maama Fina olwessande bw'otuuka ati simutunuleko ku vidiyo eddakiika seconds mu seconds ndabe nti yeye abantu abali mu America abali wa abali e London abali wa bo balina engeri yaabwe nti bo beetegereza nnyo era ye akuba essimu n'omugamba nagamba Maama Fina njakukulaba ku vidiyo era olukola bw'ati nti vidiyo nti kati nkulabye kati mutandika okwogerezeganya abaamerika oba balabufumu okaba eri abalala naye bano abaana babeera bayiri kyevula baagala mbawo obudde bunene nnyo njabbawo obudde nja kutambula ngamba noonye nja kwogera nammwe naye mwewale abafere n'abawa ne Uganda beewale abafere wali abeera ne Uganda ebamubba naye nga Maama Fina bw'ojje bulenga ensi yo neemanye bulenga ngenda bulenga Maama Fina tutawaana ne bw'oba oli ku nnyonyi gwe ngaoli nnyanyonyi ova London gwe tuuka ku kisaawe Entebbe gamba takisi ntwalira Maama Fina ebulenga ne bw'oba oli Teso likalamo gy'oliwa gwe tuuka mu mpaaka oba wonna wonna weeyagadde funa owa booda omuge booda ntwalira Maama Fina ebulenga ababooda boogera nnyonyonyonyi nja kujja nga alokopeaokopeaokopeaoo era ojja kutuusa kuba ndi kukubo siriwa ne oleme kubbibwa era nze natuse ku eva egamba baana mmwe mba nga muweereza ssente nga muziweereza nti babakoleko naye nga mmanyi nti muziweereza Maama Fina ate ne muzuuka nga muweereza ku nnamba enkyamu temuddamu kusindika ssente temuddamu kupeeza ssente zammwe ekyo kyo nkiddamu
Bamba nga mai muweza sendi nga temuweza dala chitufu nsonga yukukola ku tompele za sendi. Mbobato ina mtu kwe sika kutuma wa Maama Fina nkwe gaidi. Saga laba kujeko mbukade buwiri, busatu, butano, genti Maama Fina. Mbamfira, walua ageza kugama. Nagati, Maama Fina, bono neri nyeri wa kwe sari nyeri. Towa hili nyeri wa sabula kuonona. Olwe songa yu blandi. Yaluma. Omuntu asoka gamba nti tugeze neneyitayo zeti nenziba omuntu omanya nti omuntu gwe beyita waamaanyi nnyo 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 kati bana abaana abafere bana abaana abasawo abafere be bakozesa erinnya lyange n'obukazikazi obwo obufere bwobwo be bakozesa erinnya lyange ne bayitiramu ne babbirako abaki abantu ne basebo ne banyabo obujjanjabi bw'obugenda mu maaso buli lwa sande era ndowooza tusanze tukola buli lwa sande okuva ku makya essaawa 11 ezi okumakya mpaka w'enkoyira ate nenzira mu sande ab'e Bulaaya bomba beera ku Monday up to Monday naye ab'e Bulaaya nkusaba bw'oweereza message waka time mpa mu katayimu nemba sikuzeemu mba nja kuddamu kubanga amasimu gano gaba mangi kugwe omuntu bw'oweereza message kuminkiriza Maama Fina akuddemu omuwe time okiraba bwe mba sikoleko okugamba sijja kukolako bwe mba nakola kugamba enja kukolako so ekikulu kyabenna kwewala baferi esimu za Maama Fina esooka eri 0772 45 89 64 eyookubiri eri 0782 95 1721 esimu gye nalige nti eno yakyama yange nga Maama Fina bwaba bagikuwadde yange ne mulangira yange kati bwoba okubye essimu ezo bwe balabanga ensonga eri ajeti nga mukadde ako yeah. Maria asooka nti munoonye ku nnamba eno neswa yes sobola ujiga bakumpewo kuno n'essimu z'oba omanya nti Maama Fina kwemufunira zeezo Facebook taliko sibangako ku Facebook kati mugamba nti mutatamanyi kusoma nti ali ku Facebook sibangako ku Facebook ate siribeerako okiraba sirina kyenkozesa kyonna kyonna Instagram tekubibyo kyonna kyonna okujjako ku WhatsApp kitegeeza Maria bw'oweereza WhatsApp kyenjagala okukakasa abantu bano bakakase nti WhatsApp ziringa oziraba ziri bbiri eno WhatsApp yino neno WhatsApp yino kitegeeza simu emu erimu WhatsApp meka meka kitegeeza Maama Fina bw'oweerezaako eddoboozi ajja kuddamu ddoboozi bw'obat oh yes bw'okuba essimu bw'ogamba nti okay nsanzeeko Maria Maria olabe feesi ye okay nsanzeeko lozeti lozeti olabe feesi ye bw'obanga obaga nti njaga kuwulira eddoboozi lya Maama Fina saagala muntu mulala yenna gumiikiriza bwenzira baŋŋambe dda mu mukyalo ono oba mukubireko ku vidiyo akakane nebasebo ne banyabo Maama Fina tasobola kujja ku muntu sente nga taamukoleko ndowooza ensonga ozuulidde naddala abaana abali mu nsi z'abawalabu bannange tukwate aye tebaddamu kubali naddala abaana abali mu nsi z'abawalabu abaana abo kwagamba agenda nayogera nga abamu kyevunaanyiza olumu mesigi zaabwe sizibikkula nayogera bubi nyoka katono omwana anaafuna ati obuyambi ng'aboggola ng'ayomba temuyamba temukola bwe muti kati ebyo nabyo nabyo mwogera tebigasa bw'oba omanyi nti siyamba Maama Fina tonnoonya tonnoonya ndeka noonya abakuyamba naye okusinga okuweereza meseji Maama Fina nga tonnanziramu nziramu nziramu nzira ndi muntu mukulu yeah. Yes ndi muntu ekirala balekerawo babba nti Maama Fina atwala abantu e Bulaaya visa bafuna nfune yes visa bafuna nfune ojja wa Maama Fina kufuna mukisa ofune visa ogende Bulaaya Maama Fina taina chuma kiteekamu visa kati baba bidde mu mbeera eyo nti ngenda kutwala Canada ngenda kutwala Irlanda ngenda kutwala mu America teri jembe liswa muntu eri kuba mu America nga tafunye visa obo kiraba ojja buzinoona aba ne bakolako ne bakujjako ekigaano okutambula n'ogenda naye okubagamba nti leta sente kati kino laba kino eky'omwana ono gwe twayambi gutwala ebweru kati abantu balowooza ndowooza omwana ngenda musuwa busituzi mukube wali tosanze abantu abali 10 kati bamanyi ngenda kusuwa busituzi mwana oyo mukube wa oba okiraba omwana yafunye mukisa nti tubimukoleddeko ekirungi nti omuntu bw'anaaba omuntu bw'akolebwako viza ebyannyangu n'okusinga ogani Maama Fina nange nze ntwalawa ebweru
basebo ni wenye sina bintu alabweru. Echilala. Toweleze sende ngulia geni Maama Fina njagala bugagga. Obugagga nza ino kubuira ene kondisi nzo itamufuno buchi. Obugagga. Nza ino kubuira butiabu ufuno mkisa. Ngatoli wano. Oita gama ntiziweleze. Ngato. Banange toweleza kasente ko. Mkwe gaidi. Waluwa mtu mwe ya ganti. Mwabagagga mkaga waide mufabafu. Nekweze mtuwa janga asatu. Wajiria. Wajiria. Ni mpwila ama ziganga mpwila gama pitamu. Sente za wakua tukula poti. Sente za fe. Sente za fe. Tuwe kona fe. Na webuza. Watandi kukula mumiaka jadi. Maama Fina gagawa ila mugwe. Maama Fina atandika okugaba. Nukubi ila Maama Fina mkumi bidi. Jemiaka emeka. Kumi mebidi. Jemiaka abidi. Mwebidi. Mwebidi. Ea wila Maama Fina okuvamu chenda musanvu. Maama Fina angagaba, Radio Simba kwa yataandika wei ngule. Nzina kagaba mwewe intanda za Abugande, mwetu kensuka mkumi. Kati sentezu nazigaga wali demudi. Maama Fina atani kukuyamba kwa mkumi bidi. Kati ya ebi intu, chavala wa gudumu. Omutu tuwa mkula kono umuleka nechintu, chena mga tunka nechintu cho. Nti, abantu, aba ino budo, busobolo kufuna. Awo musawu respect. Omuntu atasobola kufuna, tawa musawu respect. Katoma ne uwe ne waka ne abamukoze sabata mwata mwadai na bikolimo kolimo biye naye nga Maama Fina bwabata kuyambye tewabajja kuyamba bwembasi kuyambye tewabajja kuyambye chocho ncheka kasa nawe ate wonyo chimanyi Maama Fina abata nyambye teri agenda kunyamba ne Uganda chimanyi Maama Fina abata yambye muntu teri agenda muyamba mukama Katonda abankumire. Okay, subscribe, like, inga, share, inga. Ina matu ulira ina maso Lava. Bela bulonji, wei lava.